kale nno bannange bannakibuga mwe abawangaalira mu bibuga naye nga musibuka mu byalo mu buwangwa obwa wano obwa Buganda kiwanuuzibwa nti ng'otambula n'oddako buli kyalo kirina omusambwa gwakyo. Omusambwa ogwo gwe guba gwakuza abatuuze, gwe gukuza abantu abatuuze oba abaana, gwe guba gulera. Enzizi ezimu ezikulukuta ziba za misambwa. Kati olumugga guno gwe tuliko mugga baguyita Katawa, kitegeeza musambwa Katawa. Omugga guno we gusibuka, gwe gwatukuuma, gwe gwatulera ku kyalo. Kiwanuuzibwa nti bw'oddanga ewammwe oddako ku luzzi olwo n'onywa ku mazzi n'onaabako, naye nga kiba kyankiza okuddako ku mugga kwe mwasenanga amazzi, n'oddayo n'onaabako n'ofuna ku mpewo empya ey'obujjajja. Kati olina obbalaga omugga ogwo guno gukulukuta okuva bwe wetegerezza kamera ojja kulengera omuti omuwafu oguli mu layini eyo. Omugga ogwo weguwanuuzibwa nti wewava nannyini luzzi luno, wewasibuka omugga gwe bayita Katawa. Kanywe ku mazzi. Nawe abayina okukusasulayo.